Video zange ziwedde nti omukyalo ono wa mwana muwala Sheebah yakuli atwisibwa ko goboli samanyi Muhoozi Kainerugaba yeyita ayagala okufuga eggwanga ng'ate tali erigi okufuga ggwanga bwe navuddeyo ne njasanguza ekyama kino tekyamuyisizza bulungi era meeting nabagambye yatudde bulungi mu state house ne bateekawo abatamanya ng'amba ne meeting yatudde nayo nenji kuba ne bakyusaamu enkola enkola gye bakyusizzaamu erwa Barambaru gahare mfunya information endaga nti Muhoozi yakuwadde orders okusayira ensiga obutakkiriza mwana muwala Sheebah Karungi kwogera ku namawulire yenna era ne bakusindika osobola okumwogereza aleme kwogera kigambo kyonna kikwatagana ku biki byaliwo kubanga asobola okwasa ebyamafe bitwamaze dde okwasanguza singa omukyala Sheebah Karungi atusiwako obuzibu temunoonya muntu mulala nnyo Muhoozi Kainerugaba ne Barambaru gahare Nga wetuongida makaga Sheebah galiko abasajja wa SFC abageeta olodde abatakkiriza muntu yenna kuyingira wa Sheebah oba munnamawulire oba mukwano gwe okujjako nga Barambaru yawadde order kitegeeza nti Barambaru bamuwadde control over Sheebah obutaddamu kwogera kigambo kyonna ekikwatagana ku biki ebyaliwo kati Barambaru bw'oba ogamba nti oli musajja otegeera era nga mukamaawo muntu mulungi tukuba tumanyi kuba tutambuza Lale za Muhoozi project tezibadde nti babadde birthday it was Muhoozi Lale project Luachi ekikulisiza abasajja ba SFC musaleka makago omwana ono ngate mmayi mwana mamtu sako boli samanyi kiki nchidda mu public singo omukyala Sheebah Karungi atusiwako boli obuzibu wonna sawa zino omuntu asoko kwatibwa abera Muhoozi Kainerugaba addako abera omvubuka kubaita Barambaru gahare orenso nganti kati sawa zino Sheebah takizwa kogerana munda maulire yenna Barambaru yatekinze over era ba deploys aba SFC abali mu ngwe za bulijo okwetola makaga Sheebah n'ekitundu Sheebah wabeera nga tebakkiriza muntu yenna gwe batamanyi kuyingira oba kwogera na mwana muwala Sheebah ku nsonga ezabaddewo kati mukulu Barambaru gahare oyinza okuluza ffe tutegeera nakugamba mugenda okuteeka ekintu ffe nga tuli mu maaso ge muliko okukola ebintu so nno mukulu kanakonjala mukateeke ku TikTok mukateeke biwamu mugambe Barambaru twategedde bakuwadde olukusa okusayira ensinga omwana ono Sheebah Karungi obutakkiriza munnamawulire na musemberera wadde okwogera n'omuntu yenna kubanga Sheebah ajja kubalukanga nyukkirira ayabye ebizibu byamutuukako so ng'ate okimanyi bulungi mukamaawo Muhoozi yeyakozesa Sheebah obulisa maanyi n'amulyako sumbuusa ye nga tamukkiriza kansubire nti Charles Peter Mayiga wasaanye otuuse era nga njala tandika leka video kano kebaako recordings amawulire ge weesettingidde n'oyogera bulungi nnyo njagala abantu amanyi okusoma olulimi kye tuyita body language Nefeso expression muulire omwami ono nga ye setting idde munnamawulire n'ambuuza ekibuuzo naddamu nenjagala amanyi kye tuyita facial expression ne body language njoke ngende ku video yandeese muulirize bulungi nnyo omwami ono ng'ayogera Maiga, Omana Wanarongo. Nze, Ndanwa Answers only give you a wish. Okujjako okunyooma n'okulaga amaanyi g'alina kati tutandise bwe tuse ekirungi mwenda mwaliwo era mukimanyi bulungi nnyo enteekateeka nga bwe yali ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi gwali gwakusatu omwaka 2010
enakuzo mwezi ali 13 mwezi gwokusatu omwaka 2010 amasiro gaba Sekabaka agekasubi gatekebwa omulyo kusawa b nekitundu ezakaongezi nchidamu ngenakuzo mwezi 16 omwezi gwokusatu omwaka 2010 amasiro gaba Sekabaka agekasubi gatekebwa omulyo kusawa b nekitundu ezakaongezi era gonna gasaana wo negateta nakati olwalero juweze emyaka 12 n'emyezi 2 nenaku ezikwamu ng'amasiro gano gaganye okugwa kiki ekiganyisiza amasiro gano okugwa mulidde omwami ono ng'aseka amajemu lukufu olwokuba ye settingidde ekibuuzo ng'asettinga presidency eyiye ng'ayagala kulaga public nkiddamu omanyinze byange mbikwata mpola mpola kasoobo mumulidde ng'aseka agambye tuwali asobola muwansi ndireka muguranga ngenda muvuga process by process process by what by process tutandise kati munange lwali tetebusa omwami ono mujjukire nti mu commission eyayo kya masiro gano yalimu era mission yagitandika tanafuka na prime minister oba katikkiro wa Buganda mujjukire nti byafa bya Uganda bigamba byafa bya Buganda bigamba nti omukulembeze yenna kabaka gwaba wadda wadde ddamula afuga ebisanja bibiri gy'emyaka 8 jemyake nena umami ni yafude na ganti yafudeo na ganti ya kakole na imbi yaka mwenda ilabi nubi yako ze ilabi ya laze juweze miyaka kuminebili wadu nemyeze vili na kwezi guambu changa masiro gaba Sekabaka goche mwa ageni na mula gara kasui neete gako ni buanga wadoku damu okutelezi wadoku kwa chichecha afira kama siro gano gano kugwa era lwaki obuma obwasondi bwa Baganda n'abasajja bannansi abali baagala enkyuka kyuka mu masiro gano gakolebwe lwaki ekintu kino kikyakolebwa omwami ono asese n'agamba nti yetagulibwa naye nga takimanyi nti tumulinze mu kaseera mpawe kaaga fute gi yenna tumulina n'abajulizi we bali ng'oyingira state house lunaku kubanga nkuwa information nenkuulako ne reference nga tuliira bulizi proof lunaku lunavo government ngekyuse tulyoke tukwate embuzi tugiteeke mabega w'emiguwa tujja jibuza akana na akatano ka footage wali kubanga nkimanyi n'olumujo sinka na kabila country kila yabo leo tunayo information bulungi nyo buli kimuntu kimanyi bulungi nyo mutambula fe kampuni ko kamera za fizi kwato kuva kubulange ewuwo state house na kasiro ntebe wa country kila bwe mutuliza meeting za mwao joleka park ngolo muno ogendo kuje biwojo tupato kulaba mukuu ogambi mu 7 takugula ngata sobola kugula fe tuchimanyi tuli mugo mukozi we ngalo lwaso kubakwata okubakuzaawo okenyine tebakokwata ngako bakotola mutwazi wa mukama awo John Katende wa Ebonis wanongo chimba chimba odda ku kituita papapo kibatuita papapo conference wa hotel gwego wenyini wabera wa mukuru John Katende bakusebena kwezaawira kumbe walo sabantu tebakute ni twategera bulungi nyo ntwali mu mission kati mukuru abaganda ne banda Uganda basondo obuma obwali mbumbi no bumbi okumaliriza strictly oba okumaliriza amasiro gokka nga temuli kintu kirala kyonna kawukatulo kala munnange olwokuba nti omusajja ono taswala ye nga ayina ebigendere bibye amasiro gamulemye okumala olw'ensonga nti ebyafaayo biraga nti ettaka lino erya Buganda lyatundibwa dda eririko amasiro ga Sekabaka kijja kubeera kizibu nnyo Museveni okutwala ettaka lino singa amasiro gano ganabagawedde ne babbi banne kati balina kuderinga amasiro gano butaggwa olw'ensonga kijja kuba kifulukwa nga kyangu nnyo okutwala ettaka lino singa amasiro gano tegabatigawedde yemu ku koze eyokubiri singa masiro gano gagawedde emizimu oba n'emisambwa n'empoza Buganda zijja kuba zikoma okuva gye zaali zisengukidde zikomewo zijja teteganya Museveni n'abantu be abaloga abali mu Buganda abaali balooza nti empoza Buganda bazisaanyawo mujjukiremu Abaganda ab'ennono abamanyi ennono empewo zino zimanyi okwewogomako mu miti mu bibira wepo ne mu bisaalo era kyebaga nti empewo zaabwe baga nti ziri bweru kiba kitegeeza nti empewo zaabwe zaasenguka zirina we zeewogomye kati n'omukulu ono bakimanyi bulungi nnyo nti empewo za Buganda singa bamala amasiro gano mbagambye ekintu ekisooka kiri bwe kiti nti balinda bulinzi empologoma gye baagala okuggyawo kasite eseereera bo balina mission yaabwe nti amasiro gaagaana okugwa kifulukwa ettaka nga baligabana naye buli abantu abali mu ttaka lino abaalitwala nga niyo sirikwali n'abaana kwe bali baligabana bulungi nnyo kijja bbangu erotwala ettaka lino kubanga amasiro gali gajja kuba kifulukwa kyekisooka ekyokubiri bakimanyi nti kasita bamaliriza amasiro gano empewo za Buganda zonna ezaasenguka zijja kudda ziddemu zitule masiro omwo ne Basekabaka ng'enjoleza Basekabaka zonna zikyalimu kijja bbabeera kizibu nnyo.